من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته gwe aliku mukutu guno gola basi mulala ye Haji Sulaimani Chivumbi omusomi weddua Haji Sulaimani Chivumbi nkola kubizubu yabantu ebyenjawulo omuli ebizuwe bya business endwadde ziganyo kuonesa tegerekeka abantu abalogebwa abataina mikisambula mubwabwe bobango ntukiride Haji Chivumbi nsobola kusomere dua nobirango va mu mberembi nine jinja Edie mikisa omuntu umwe tulabira obulamu bwo bwo maso byonna byonna ebibuliko nebwo berango likee bizwe ebikuliko bojjana otuka waneno nokwata ku jinja eryo nolikwata ko nosaba ebyonna byonna byonna ebikuliko mbambira babulungi era nayo byoyagala obifuna nina nechoto eche mikisa omuntu kwempandika amanyago ku lupapula nensula lupapula olike dua mu choto echo ebizubu byonna ebikuliko nebiberanga bisirira era nga bikomawo kuvane ku lunaku olwo ebyemu kubyewunyo byojjo kwerabira ko ngo ntukiride Haji Chivumbi woyagadde okubeera ngo nsinkana ujja kuyita ku namba yange ya Airtel 0752 2 61 3 0752 2 61 3 obudde bwonna ebeerako ate nga ne ku WhatsApp Lonchi egenze bulungi nnyo mu njogere nyangu tusimbudde era nga njagala okusooka okubeebaza ddala Baba wakabanji nyo bakoze mikolo jabwe. Banji nyo bakoze mbaga zabwe. Na ye mubanonyo lusi kukusawe liye njini njini. Na ye nzene munonya kusawe no. Era olunaku nga mulabye. Tia wagenyi baze. Okusobola nga bampagira. Kuba mpise mubizibu binji nyo ngo mtu. Era miaka minji nyo. Mbade sisobola kula chino chenkozo uluwa lero. Negwe gunogo kwa mwaka wemfunye mu. Akawe mbelezo kulabanga nsobolo teka teke nsonga ngeno era bakule mbeze banange nebajja nebampagira eno launch eyembaga ya bakule mbeze era yabadde ya bakule mbeze buka buka era etambudde bulungi nyo era tubaddewo ne president wafe era nga Achikilide first lady wafe gabaddewo netusobolo kumaliriza launch eno wamu ne mukama wangi ku parliament leader of opposition naye nga wali Netulaba nti launch ewedde bulungi nnyo ne mikwano gyange abayimbi era nabo babaddewo ne bamperekerako badde bangi nnyo babadde balina gye bali eri wala naye ate waliyo launch endala egenda okubaawo era eno wiiki yennyini nnyini nnyini nga y'abasuubuzi ne mikwano gyange bakyali bange ab'e Kampala n'abasuubuzi ab'e Kampala naye genda kubeerayo mu DTA downtown genda kubanga ebeerayo ate nzikirire eri mu balonzi bange bannamityana mbaita abu kukalu nabo tulabenga bampagira nga tugase wamu bonna wamu sikwawulamu nga bwe nkoze ne Kampala so lunaku ntambudde bulungi nnyo nga njagala okwebaza aho bonna abansabira mu bizibu byonna bye mpitamu kati kyenyi n'ekiseera ngenda ku birungi leero siri musajja wa bizibu leero ndi musajja kati wa bintu birungi wa mbaga ngenda mu mbaga era mbeebaza nnyo kunsabira mwongere okubanga munsabira nange mbasabira tuyite mu mbeera eno wadde mbeera si nyangu mbeera nzibu nnyo naye tugenda kukiyitamu tulabenga tukikuba kuba kati tusimbudde launch y'embaga eno ewedde ate ebadde successful bulungi nnyo nnyo abantu bampadde obuwagizi bwabwe bampadde esala bampadde ebirowoozo byabwe birungi ennyo ate ne bisobola kubanga bitusobozesa okulabanga waakiri bwe tutuuse tutambudde bulungi nnyo ababaka bampagidde nnyo abakulembeze ku KCCA bampagidde bammeeya bampagidde buli muntu yenna yenna nga tetuyawuddemu na mu bina byabufuzi nga tetuyawuddemu mu ki buli kimu nekitambula bulungi nnyo era njagala okwebaza ekyamanyi ekiri mu launch zino kulaba nti embeera eno ngiyitamu n'emikwano gyange gino ssanyu nga bulijjo abantu bwe mbadde mpita mu bizibu abantu ne bankaabirako kuba nange embeera nkaaba so ne bwe mba nga ndi mu ssanyu nga ngenda kuseka njagala tusekere wamu tusanyukire wamu so y'ensonga lwaki nkoze launch zino ndeme kuba nga nkikwata nzekka wabula okukikwasagana n'emikwano gyange mumanyi nti embeera gye tulimu si nnyangu so si buli kimu nti osobola okukikola bwokka ng'omuntu wadde ndi toto wa road naye era emikwano gyange sobola kugireka bbali kati abaali balowooza nti nnimba nti byali byakusaaga kati nsimbudde era ndi serious nnyo launch ewedde ne launch nazigenda kugwa awo tukimalirize nga mwenda ogw'omwenda emityana 9 September
ye wedding wegendo kubayo emitiana kugombolola wedding gojogela kunate tuli ya kwanza choka ngogela twala mutwazi togwe yokubintu byonna byonna tuze tubikola tubikoze lutabalaga proposal nga ya public ya uliyo mukulaba kati ibine bisigadde tubikola kasavu kanyama tubatwala twagala kubatwala speed nyo tubatwala mpola mpola paka tunabatusa kuchiri ekinene kya mwenda ogwo mwenda abantu bapade financial support nyo kuviadala kuba kulembeze bange ku ntiko abe kibina na babaka banange ba honorable councillors bonabona bakulembeza benjawulo balwanyi banange bafutu soldiers bonabona ne babira one bapagira mu mbere ze njawula era nga mbebaza nyo mbebaliza ddala lwaki zino nzaawuddemu olw'ensonga nti emikwano nina mingi nnyo nanoonyeza lumu wane Kampala nga tewali ebamala kati nenoonya wane kwa Afrika na lumu esingawo obunene ne ngamba kansokea abakulembeze n'abamaliriza ate ngende ku mikwano gyange wamu n'abasubuzi ate era ne ku mikwano gy'abazadde bange kuba nabo balina bangi nnyo so tetumanyi twanoonyeza n'ekifo embaga wene ejjanga tetukiraba bakusondeddeko abantu kimotoka naye omukulu we bakusondedde olumu abantu bagamba omukyala essaawa yonna basobola omukutwalako ava wa mwenna era mu era omukyala ambeera ku lusegere wano tanvaako era nakati wana bankwatiddeko bankwatirako bukwatizi naye bisigadde nze kamala byonna ebiki nze none bwe nali nzijja mu paalamenti sinze yeereeta bantu era be bansupportinga ne bampa financial support ne bampa ebirowoozo byabwe ne bampa buli kimu ne banteekamu ebigambo buli kimu ne kibanga ky'abantu nze Zaake ndiwo ku lw'abantu nandibadde ndi mufu naye olw'essaala z'abantu tezimbezezaawo na guno omukolo gw'abantu era bw'okola omukolo nga si gw'abantu tegusobola kubeera successful so kino ky'abantu era abantu be bali mu kikola mikwano gyange bakulembeze bannange bonabona ku mitendera egy'enjawulo era kyovola mbeebaza mbadde nina okukola ekintu kino tulaba nga tubutandika kati obubaga butandise paka kumbage enene eyokuntiko nga mwenda ogwo mwenda abantu ba NUP ekisemba gendi nga ekintu kino mukitadde ku levo ndala twalaba omukyala nubiani nga bagattibwa ne tulaba chairman Nyanzi n'owe tuze tulaba n'abalala bangi ffe tubikoze mu NUP ekyovola bye enteekateeka ng'eno ffe tuli maanyi g'abantu kyovola mugazi akete yeesobola tukikulazeeko sente waze zikola kijje ziva mu bantu bafera mulabye wali eri mu meeting nga leta olukumi aluleeta aleeta bitano abireeta aleeta omutwala aleeta emitwalo abiri aleeta emmeka ne tukikola so tukikola nga ky'abantu era kyovula ffe tusomooza abalala kati kino kyakulabirako nzisa bavubuka mu kibiina kyaffe tusomooza ne bavubuka bannaffe bakolenga kino kuba munnaffe bannaffe abali eri bo ne boonoonya akafaananyi k'embaga zaabwe tekaliiyo so kintu kirungi nnyo waliwo kyayogeddeko nti abazi bakulaobubaga naye tulabe nga bingi ebibogerebwa okusinziira ku essaawa kino kya struggle tusa obukulembeze kaka ti atekati tusa obukulembeze atewali mubaga mbadde saa nakyo kyogereko ddala era balabe baffe bangi nnyo bakozesa famire zaffe waliwo abakulembeze bemmanyi besobola kwogera mannya wano nga okutataaganya ebirowoozo byabwe n'emigongo gyabwe integrity yabwe basooka kulaba nga batataganya famire zaabwe ffe kye tusooka okunyweza omusingi ogusookera ddala obukulembeze obusooka bubeera bwa famire teri mukulembeze mulungi nga famire ye etaatagana so ffe tulagako obukulembeze obulungi nga tutandikira ku famire zaffe era omuntu yenna yenna nga alina omukyala nga tebafumbiddwa oyo taba mukulembeze so naffe tulaba nga tulagako ekyokulabirako ekyo nga bannayuganda bakola ebirala bannayuganda bakola obubaga obw'enjawulo buli omu akola kyakola ki kyasobola kati ffe nga bwe tulina amaanyi g'abantu abantu batwagala tulina okukola ekintu ekitujyamu n'okola nga tusanyuka wamu ne bannaffe okulaba nga tweyagala wadde nga tukimanyi nti tulina omulimu omunene ogw'okulaba nga tukyusa embeera y'abantu baffe mu Uganda ate nga tukyusa n'obukulembeze buno okufuna obukulembeze obutuufu kuba abantu gwe baalonda si yafuga tulina okukitereeza ekyo ebivudde mu lonchi ebirowoozo bingi nnyo ebivuddeyo ebintwala mu maaso okukola embaga ey'omutindo mulungi ogumpesa ekitiibwa n'oguweesa abantu baffe ekitiibwa wavuddeyo financial support ey'amaanyi nakati essaawa zino bakyabala ssente tebannaba kuba mubulya nafoga eri ku toto ne bw'oyingira munda bakyabala kubanga abantu batulaze omukwano ogw'amaanyi ne rumu ejjudde
nitubade tumanyi nti munnange abantu embeere ejja kuba ndala nnyo naye abantu olwaleero basibye waka naye oluvuddeyo akawungeezi naga tulina owagira Zaake musajja waffe mulwanyi munnaabwe ate era omukulembeze waabwe era nekituukirira era nga nkyebaliza Katonda.